Nze afugawo oba temukimanyi? Muzeeyi we yafa wano yawandiika eddaame n'agamba nze asika. Okimanyi nti kati wano nze yasikira? Kale kale, okimanyi nti busobola okukeera enkya nze oyo mama naye nemufubutula nesigala nga nze ali? Kati gwe ajja nabirawo n'okuliriza maama, maama, wano nze afugawo. Omanyi lwaki muzeeyi we yafa yandekeragana amaka nga manene? Eh? Enju erimu ebisenge 6, namwe mubimanyi. Eh? 6 ogateko ekyamama kimu, 7, pozi n'ekyange ekyomunana. Goloza lwaki bino 6 mu ebiri ozateekamu mmese kusulamu byange kuwasizaamu bakazi? Agenda azala buli omu. Kati okimanyi luno olubuto lwalina tamanyi nyiniriwo, atamanyi, tamanyi nyinirwo, ebyo byabeeramu byayagala mo. Nze namuwulira nange yali ayogera bingi. Bannange. Nagamba oba bannaye abakazi babaaki? Ndaba yagenda akulangirira bwe weesiba ku musajja mbu bbaawo takwagala. Kati mwe mukyali babiri muyomba, mulwana. Kati olwo bannammwe bali abanajja abana banayi balina kuyigira ku mmwe abasookawo. Ng'obaleetawo. Aa, kati Naye Mukisa. Wuliriza bye ŋŋamba. Kati ebisenge biri 6. Okimanyi nti bukeera osookera enkya bukisenge nekisaamu abakazi babiri babiri, abakazi 12. Sirika. Kati gwe Aida, gwe gamanya gundi ajala, kankubuuze, lwaki ono obadde omuggalira ebweru? Mbadde manyi maama yagamba tewaba omuntu. Maama ng'afuga waani? Kati nze kakuweeko ekintu kimu. Nze nagambye wano nze yasikira. Gwe oyo maama gw'otendereza lusobola okkeera enkya naye nemufulumya mu maka nensigala mu buwogo. Kati ani aba abafuga? Ani aba abaliisa? Ng'obaleetawo. Negwe gwobuuza omumanyi oba bwa maama waba ng'afuluma wano, ani asigalawo ng'afugawo? Gwosigalawo. Kati gwe byoketendereza maama temuli. Naawe. Wano nze abaafuga. Ate ng'ayogera kwani? Mbuuza, bange tanjagala. Mbu wamuloga. Bannange. Naye ate linda, oyagala olugambo Eh, lukuyisiza newuwo kati obadde enoolagawa? okyanyumiza ng'oli bwe yagamba bba wange tanjagala. Mbu tobiwulirangako. Bange tanjagala. Genda gwe eri ewuwo. Si yonna ekimanyi omwesibako bwesibi. Oyagala bwana bwe n'omwesibako mbudogo era nakimanyi. Genda gwe ewuwo naawe. Naawe nabwami. Kiki ate? Badde njagala kulya kawotameloni. Ya, bannange, era bwe mwazuula Nakono ewange kampa lunaaba lutalo. Bwe mwazuula ewange mbu teggwa kakulya, buli omu yesera jjajja eno. Tulaba ne buno obuwala bwe bwe Ate bansibako. sinabereka kunnangira kawotameloni. Tugenda okalya. Bannange. Kati wulira, tonyumyanga bya maama naawe. Oyo maama akaddiye n'okukaddiwa. Eh, abakadde naye tonyumizanga story. Kati laba muzeeyi wono yagenze lwala kataago. Goloza abakadde bakyalina ebbanga ddene ku nsi, okitegera? Ate oyo maama naye watafudde nze nemufulumya nze asigala. Ate gwe wamma gwe okitegedde. Kati gwe kuliriza maama, tolaba bayanakusuzaawo wano, okitegera? Mu ebyo ebisenge 6 nefe okulaba nti mukazi muteekamu ate si omwomu, babiri babiri, ne babeeramu abakazi 12. Ludda wase. Wano ewange ate ani Ewa. afugawo? Ewa. Nembeera mu musajja omu bakazi 12, mwe mukyali babiri muyomba. Mukisa. Mu ebyo byoyogera ebyenkyabakazi kijjeemu bwe wayonona obulamu bwange noyonoona obwolikomako ffe, totandika kwonoona bulamu bw'abaana balala. Ewa gwe bagambe nti mwemweka abakazi ku nsi wano? Sebo. Gwe kiwani ki? Gwe naawe tonjogerera. Nkugambyeko nti obwange yabwonoona. Sirika Nze naawe, wamma nkuyamba. tewanyononera bwange. Eh, kati gwe gwolaba nga wanakwononera buli mugofuluma ogenda. Eh, Sirina gye Wamma kyalina Ebyo okwogera. tubireke. Kyalina Mukisa, kale okwogera. tubireke. Gwe nkalubiriza nnyo ng'otambula ng'ofuluma ogenda. Tubireke. Mujja kumanyirira wano wange. Ebyo tubireke, naye Mukisa, kyenkusaba ebyabakazi byesonyiwe. Sha, kati gwe gontegerera naawe. Oba mbabirize bagenda kwongera kuwanira abakazi 10, ani awakana? Naye Mukisa, abakazi 10 ogenda bakozesa ki? Naye kyemmaze okulaba, kano akalenzi katumanyira bumanyizi. Otumanyiridde Kano ebbanga akalenzi ddene. kamanyira bumanyizi. Kumanyira. Bwe twaleka emirimu ewaka ne tufiirwa okusoma mu COVID, ne tusalawo ne katuleeta wano. Kati omaze otuleeta wano, twezimbira. Ojja owoza mbu Owoza abakazi owoza 6, abakazi. abakazi 6 ng'ogenda baleetawo wano. Biseera byali bya- Wano wammwe. Tomumanyi, nsabagamba eddala wano nti Ebiseera byali bya Biri COVID byali bya nga COVID. tuli waka. Biriwa naawe? Nolyoka ojja nonimbalima ebyekisiro era byogenda ogenda olimba erimba abantu. Wali mwana muto naawe, omwana omuto afuna olubuto. Nali sisoma. Wali osoma biki naawe Olwokuba nga nti ne no bye wali twali osoma mu mu kirasi COVID, wali era kyoyagala okukola abaana abalala. Bwe wali osoma Sebo, togenda tumanyira. Bye wali osoma wali Togenda tobitegeera. kuleeta bakazi balala wano. Twetaaga kuba. Togenda leeta bakazi balala wano. Ojja kutugatisa. Oba bikutuka bikutuka, tumanyira naawe. Lwaki otumanyira Otugamba okutuka? nti nno ogenda Mama! Mama! Ngenda mpola mpola, mama. Oba mulopa. Mulope, tokumanyira. Ngenda mpola mpola, mama. Kube. Mama! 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 Wewe! Wewe! Wanaiba! Wewe! Mama! kunnangira naawe. Yagaza wange nga byakulya. Oli yagenda kusikusibako kaana ke mbwakala simanyi mukisa yakafunisa yalupimira wanti na wamu. Kati watermelon singa nkugambye mpaka kakoko. Kumbe yayita alina byakaliisa kyova olaba. Nina we tugenda oli. Oyo mwana wange. Oyo mukisa. Ja, topi, ja, tulabe ekikubye. Naye nawe ndeka. Sigenda tujjeeyo, sigenda tujje. Mama, togenda kwonona n'owa ogenda kwonona. Mama, mama, jangu baba. Jangu ntaase. Mama. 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 Mama banzita. Muveko. Omwana mukulu wange. Bannange kiki ekigenda mu maaso wano? Mama banzita. Nfudde bannange. Banzita. Kiki kino? Omwana wange mumukoze eki? Nga mukuba abakoze eki? Mumumuzaala? Mama nfudde. Togendayo. Togenda mukisa. Mugenda kumbe. Mugenda kumbulira akanvaamu. Nyamoze. Omwana taata ayingidde. Gwavaawo. Okibye. Okibye kimakaga. Okibye kimakaga. Lwaki omugulira? Omwana mukuba lwaki omwana? Omanyi omwana omulenzi baluma. Omwana wange omusika. Omwana wanna bwani? Oli abadde. Kwatako ofudde. Fuluma. Fuluma. Anakkiriza nti fuluma. Fuluma. Oli abadde amukuba. Omwana wange. Munguddeko aganyama. Namukuba mwana wange yabala kitaawe. Kibiriga gyali alabika nnyigidde taata siribaddeemu siyenze munnange. Mbasi. Kasita n'amazzi nga fumbye gayidde. Nkunyigenyigako mwana wange taata ku kibirige naamunyonnyola ntya nti bwe wandekera omwana nenda kajjala buno obusege bwakuno ne bumukuba obumwesibako obwesimbu simanyi olubuto lulwe. Wabula munguddeko. Kale bannange taata jangu munnange nkunyigenyigeko. Mukama bannange waliwo omuntu ayinza okukolera ekintu n'ogamba mwagaza katonda bano banjagaza kukomera kuba kati oyo omwana omuwala nenkwatako omu bw'ati oyo teba luzira. Bannange jangu taata bannange ate togira nnyo tolebera nnyo bannange ozitewa nno amajjako kwezaalira omwana wange yamalayo kitaawe kakati ekikulu naawe weewaga nnyo olabika olinganga antaddeko oba ekiki ekweyo emmere gy'oli oyinza obutaba n'amaanyi wenna wamalayo kitaawo yakuterangonga bw'ati omukono n'ogamba kazito kiro 10 naye kati ate kati eno siina jangu eno naawe. Mama kansigale wano. Jangu jangu nkunyigire wano. Bannange Kibirige yalina omubiri ng'akusako kati wano walina engeri gye waali wakula wati mwana wange nga mukulu naye nga takula ng'oyinza okugamba asitula kanyama nga yakola omukono. Mukama Katonda mpola mpola jangu bannange bakukubye mulinga abadde mu kidiba. Era ngabe amannyo mwegali kino kiki ekizimbi bakubye butayimbwa ngumi. Mama jinja jinja nga lyenkana balinga abaali bakwewerera ddala balabalabala. Mama eno sina ngumi bangubyewo butayimba muyondo musambule bakuba kuisevanizi bawujewa simanyi mama nekanze ebyuma kuno ne bakuba kuno ne bakuba eno n'eno. Kati tofaayo kati kansooka enkola ekirungi gookya togenda ogalitola ate mulimu omunnyo kati kansooka enkunyige tere painkiller bazikuwadde kubanga niyomireyo painkiller painkiller ate zinzite busa owulira painkiller tati zigenda kujjako buno obulumi bw'owulira mwana wange naawe naye gwe buli kimu wamalayo kitaawo omusajja nga tayagala kumira ddagala bannange Kibirige olimba weezaala gwe nammirayo bambi naye naye Hajara Aida munambuulira oba mwaliyo baba kocha kati mama gwe agenda okunyiga egakwokyereza kati ate olonze omulwadde anti gatuuka ddala ku kiwunda sembera eno baaba sembera sigenda kukunyiga twala eri ekyejo naawe leka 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 wabula mbakwateko aganyama mbakwateko ogenda kukola otya nagamba osi. Chairman omugambira ki? Ojja kulaba. Naye alina agenda kummendegera. Ono bwe simanyi ani Hajara. Sigenda kunyiga. Ayi singa banakutuusaako ng'olwo. Twala eri ekyejo naawe. Ate njagala kutama nkole ki? Bannange.